Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith mba sala mugene masono jiga tako chigenda kuba kirungi na ekirala liking a video katona ko lwalero jagadde mbalage ku dagali gendo bayamba na dala mwe ngolusulu basumbwa ngolusulu basiwa mulimu abantu abasiwa olususu okugeza asolo kunaba amazzi ne gamusiwa mulimu na abaana abato na dala abaana abato mulimu abaana abasiwa ensusu nga zibasumbuwa abaana abato obulika sero omwana abeera yeetakula nga nabamu n'okukaaba bakaaba nga zibamalako emirembe kale njagadde mbalage ku ddagala lino mugenda ddikozesa ligenda kuba libayamba mu abasiibwa ensusu n'oba olina omwana omuto olusulu musiiwa njagala obenga eddagala lino olikozesa agenda kubateera bulungi nnyo kusookera ddala nkusaba ofune kye bayita ekikajjo ekyo ky'olaba ekikajjo kyonna sobola okufuna ekikajjo ekifaanana bwe kityo oba kino ekimyufu tewali buzibu kati w'omala okufuna ekikajjo kusaba ofune ekisubi ekisubi ekigenda ku kyayi ndowooza mukitegeera ekisubi funa ekikajjo ofune n'ekisubi kati w'omala okubifuna nkusaba ofune esefuliya bulungi nnyo oteekemu amazzi ddira ekikajjo ekyo okiwaateko ebikuta ku ngulu ofune ennyingo nga ssatu kati nga bw'okiraba ekyo ofune ennyingo nga ssatu n'oziwatako ebikuta n'obutematema n'obutematema n'obusuula mu sefuliya gy'otaddemu amazzi omala okuteekamu ekikajjo funa n'ekisubi ekisubi nga kiwererako ddala n'ekisubi kifune nakyo kiteeke mu sefuliya omwo mw'otadde amazzi nkusaba obiteeke ku kyoto bitokose ekikajjo n'ekisubi ekigenda ku kyayi biteeke ku kyoto bitokose bulungi nnyo bijje kati bimala okujja nkusaba obiteeke wansi biwole bulungi nnyo bimala okuwola funa akasengejja sengejja amazzi ago omala okugasengejja gateeke mu bbaafu tandika okunaaza omwana omubiri gwonna omwana oyo munaaza omubiri gwonna amazzi ago g'ofumbyemu ekikajjo wamu n'ekisubi ekigenda ku kyayi naaza omwana oyo omwana atagenda kuddamu kufuna buzibu bwa kusiibwa lususu oba mubiri ekisubi wamu n'ekikajjo birungi nnyo mu kujjanjaba ensusu ezo naddala ezisiiwa naddala ez'abaana abato bwe kityo bwe kiri w'obeera ogenda kuganaaza omwana omuto nkusaba amazzi ago sooka ogasengejje gasengejje olw'ensonga nti ekisubi kibako obujirijimbi ku ngulu kye nkusaba eddagala eryo we liwola nkusaba osengejje amazzi ago bulungi nnyo otandika okubeera ng'onaaza omwana oyo osobola okumunaazaako ku makya n'omunaazaako ne mu ttuntu n'ekawungeezi kisinzira budde ngeri gy'obulinamu kuba tegalina buzibu bwonna just eddagala ligenda kuyamba nnyo olususu terugenda kuddamu kukola ki kubeera nga lusiiwa olususu lw'omwana oyo agenda kuteerera bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.